Okwetoloola ensi yonna olwaleero bibadde bikujjuko eby'olunaku Lw'Abamaama era nga tutuuseko mu bifo eby'enjawulo mwe twogereddeko ne bannakazadde ab'enjawulo ne batuwa endowooza yaabwe ku lunaku luno. Enkulaakulana mu bakyala mane tufunye enkulaakulana mu bakyala, abakyala tuli bakozi, abakyala tulina amaanyi agakola. So kati ngenda kusaba buli omu yenna gy'ali ng'olina maama omuwekitiibwa, omwagale, omufeeko nnyo, kubanga ye maama. Obulamu tebutambula nga maama taliiwo. Naye ku luno olunaku Lw'Abamaama tulanyumizaamu ng'abazadde. Ndi musanyufu nnyo ku lunaku luno nga nze maama. Nze ndi maama omulungi olw'ensonga nti nfaayo ku baana bange oba n'abaana b'eggwanga. Wabula bano balaze obutali bumativu olw'embeera mwe bayisibwa nga n'abamu balekebwa mabega mu nteekateeka za gavumenti ez'enjawulo ng'emyoga n'endala. Ngaffe bamaama eyongere tuteekamu amaanyi, ssente z'emyoga zijja naye gye zituukira tetuzifunako. Ngaffe abakyala bamaama ababeerawo ku lw'abaana abandi badde batteerawo pulojekitisi obuvaamu ssente ezituyambako. Bamaama gavumenti tesoose tetufuddeeko nnyo nga bamaama, naye tusaba gavumenti etuteerewo waakiri obubiina obwangungu nga bamaama, ng'osobola okugyayo akasente akatonotono n'osobola okufasiriteetinga famire yo. Bangi balina abaami naye ng'oluusi nabo enfuna yaabwe nga si nnungi nnyo. Naddala ffe aba wansi tetufunye nnyo obuweereza obuva mu gavumenti, bitusuubizibwa tebituukirira. Badde nsaba abekikwatako naddala pulezidenti waffe omulungi bannange, abakyala baffe kye nsaba gavumenti omwaka oguwedde nnaliko ekawempe bannaye yongeremu ku lw'abakyala mu kuzaala ekawempe. Nsaba etuyambe etwongereremu. Kati kiba kituyambako gavumenti naffe netuwa ng'ebibiina byaffe yabituwa ebyobwegasi tubeere ng'eyo eteekamu ssente ate ng'ezirondoola. Wadde nga bino biri bityo, abamu ku bano olunaku luno balwenyumirizaamu era nga beebaziza bamaama baabwe mu ngeri ez'enjawulo. Bannaye nneebaza maama wange. Maama wange ye hiro. Obulamu maama. Maama yambeereddewo byonna, mwebaza. Maama wange yonna gy'oli na Bukenya Nuuru. Muwala w'omugenzi n'addangira, gwe maama akyasinze, gwe hiro wange. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukulu.